abantu baziyita batya bwatyo yakibuuziza oba sheikh ona alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahimi maliki yawmiddin thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma ba'du فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمو بزوجتي و الله تمو تندرزا تمو سبع الله سوك ساسي لكو كن نبي محمد صلى الله عليه وسلم نغسينا باكو تاندي كوانو كلا ببوزو مكرزي نيبازي بغانا بفي عباتي ستي سيد دلسينو مكرزي نيبازي abawali mbanange binsanze basomesa sanze wano Hassan Risacha nga yasomesa bemaze nenfuna Sheikh Zubadu akutemu nakangamu barakallahu fi nebaza abazi mudalasa okusoma ngira bwe nebaza mukadde wa fi Sheikh Hassan Kagwa nkuyege tetya sabu olw'okubeera nti atuwadde esikooti okusobola okubeera nga tutuuka wano baganda bange ab'ebitiibwa ensonga gye bayita okusoma eddiini kigambo kikulu omuntu lw'asoma eddiini bingi byagenda kuguka byabadde tamanyi era nze enkola yange ng'omukulembeze saagala nnyo kuwangala n'abantu batamanyi ensonga lwaki mpa advise dalasa zigende muki mu maaso waliwo abantu abataagala bantu kubanguka eva babeerenga tebamanyi lw'owangala n'abantu abatamanyi ng'oli mukulembeze oba mubi lwaki toyagala bantu kutegeerani Allah waabwe toyagala bantu kutegeera nabbi waabwe Muhammadi sallallahu alayhi wasallam wanano wentwalira omukisa guno okutegeeza abakulembeze bannange baseeka Hassan n'abasigadde timukubiriza abantu okuteekawo enteekateeka ey'okusoma eddiini wallahi oli talina ngeri ki gy'ayinza kuwona muliro okujjako ng'ategedde obubi bwaki bw'omuliro oli talina ngeri ki gy'ayinza kuyingira jjana okujjako ng'ategedde obulungi bwaki bwejjana atosobola kubitegeera byonna okujjako ng'otudde wansi n'osoma yali taliiki ya Umar bin al-Khattabi ya Imam al-Bukhari yagireeta mu sahihi al-Bukhari n'aga nti Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagamba innama al-ilmu bitta'allum omuntu bw'abeerako nekyayagala okuyiga ayina kufaayo okugenda akikole ki akisome so n'owo obugambo bwo butono yebadde introduction yange yakubakuutira kufaayo kusoma ddiini eno atagisoma afuna ebizibu muganda waffe Mark ayingidde obusiraamu tukukuutira okusoma obuki busiraamu buno obusiraamu atabusomye kyangu okuddayo ne bw'obusoma okola ki ekyanywezanga basahaba nti nabbi yabasomesanga emisana n'eggulo buli kaseera ng'asomesa nabbi Muhammad wallahi yawanga fatuwa okutuusa ng'ali ne ku nsoluzi mu mmotoka atambula ali mu mmotoka atambula n'awa fatuwa Imam al-Bukhari yagenda akireeta mu kitabu ki fatuwa ng'omuntu ali ku nsolo waggulu fatuwa ng'omuntu ali mu kitundu bwekiti byonna ng'abijja ku nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam so tukuutira siraamu joze Allah kuwadde ekitabeerangawo tekifunika abanene betuyina mu ggwanga ne wabweru w'eggwanga bamanyikiddwa bambi Allah yakibamma tekiri nti tebakyagala abamu baga nti tubwagala naye shahada yagaana gwe Allah akuwadde olwaliro notoola shahada nsaba Allah akuumire mu busiraamu nsaba Allah akuwa ebyengera by'obusiraamu
sallallahu akutire mu busilamu barakallahu fikum ekibuzo kyaffe kibadde kigamba nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalekawo limbo e Makka satu emini e Madina satu kati ate zino gye bazimba eno tuziyite tutya abooluganda kye bayita limbo kitegeeza abantu we bateeka abafu baabwe amakulu buli we wabeerawo omufaafudde nga balina ekifo ekyekusiko oba ekiteeketeeke kye bamuteekamu ekyo bakiyita limbo esobola okuba nga limbo ya kika esobola okubeera nga limbo ya kitundu wabula nabbi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama bwe yajja yakuumira abasiraamu okubeera obumu ng'abateerawo ekifo kye baziikibwamu kibeera kitya kimu kyova olaba nti basahaba bayinanga bakiye mwe babaziikanga n'ebifo ebirala ebyenjawulo kati nabbi okulekawo limbo ssatu e Madina ekyo tekitegeeza nti ffenna balina tutwala Madina batukole ki kitegeeza n'ab'ekigunga bateekawo ki limbo eyaabwe banaziikanga baki abafu baabwe abasangibwa ekayunga batekewo eyaabwe ekiri mu sunna baganda bange muntu kumuziika fi aqrabi lmakan mu kifo ekisinga okubeera eki okumpi naye ekiri mu sunna era ffe abasiraamu sinkola yaffe kutambuza mirambo kiddamu abasiraamu sinkola yaffe kutambuza ki mirambo era nga ye sunna entuufu woofiira nga waliwo basiraamu banno ekyali badde ekituufu kukuteekaawo wabula abantu balowooza mu ggwanga nti gwe baziika mu limbo yoyo atalina we bamukola ki bamuziika eyo entegeera eri maakuusi yakyennyume fe abasiraamu lwaki tubatwala mu limbo ensonga ziwerako era abasiraamu abawalimu baffe baazireeta esookera ddala ye sunna entuufu ekyokubiri okubeera nga twawukana ku batali baki basiraamu ekyokusatu okufuna ku dduwa z'abaganda baffe abasiraamu ze batuleetera awamu we bakusanga nga bakuziyisa ekintabule ebiseera ebisinga obungi oyinza okufiirwa salaamu y'abaganda babasiraamu n'edduwa zaabwe yayigiriza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam omuntu yenna agenda we baziise basiraamu banne abatoolera ku salaamu naga nti salaamu alaikum daara qaumin muminin oba salaamu alaikum ahla diyaari min almuminina walmuminaat wa inna insha allahu bikum wamala naasimbula edduwa omala obatoolera salaamu n'obalaganyisa saawa yonna naffe tuli mu kkubo tukola ki tujja bumaliza n'obasimbula edduwa nasalu llaha lana walakum alaafiya ai allah wekisa tukusaba abantu abali mu kabbuli obawe obulungi gye bali naffe otuwa obulamu obulungi gye tukyali eno naye ng'okakasiriza ddala nti saawa yonna naawe obeegattako akati eyo ye hikima eri mu kuziika abasiraamu awamu kwawukana ku bali kufuna dduwa z'abasiraamu n'okubeera nga sunna ya nabbi gye yatandikawo egenda mu ki mu maaso barakallahu fiikum seko naabuuza nti obusiraamu bulamula butya abatali basiraamu okujja mu masijidi okujja ne batwegattako okusaala kibuuzo ekyokubiri nagamba nti nze nasiramuka naye nina omukyala w'abaana babiri kiramulwa kitya okubanga nsobola okubeera naye oba muleke atali musiraamu okujja mu masijidi kiramulwa kitya tekiina buzibu omuleke akoleki lekajje olaba allah yakkiriza shaitaani nejja mu masijidi shaitaani mugimanyi ibilisi alaihi laana owekitiibwa allah yagikkiriza nejja muki era nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama lumu aba asaala basahaba bamulaba nga ayina kyasika bwati bamulaba nga alina kyasika sola bwe yaggwa ne bamubuuza nti kiki nabaga nti allah ndeetedde oba shaitaani neerazo olwaleero nendaga edduniya n'ebigirimu
taba kubanga obuyinza bw'okukozesa ebintu ebyo byonna Allah yabuwa muganda wange Suleiman, mbadde njibaleetera olwaleero njikole ki, njibalageko. Ekyokubiri, Nabbi sallallahu alayhi wa sallam kiraga nti shaitaani ejja muzikiti yagamba sawu sufufakum, mutereze ki, haadu baina almanakibi wal aqdami, mugatte wakati w'ebigere na ki, wala tadhau furujati lishaitan, temulekawo miwatwa sitani eyinza okuyitamu. Kitegeeza ntubeera mu muzikiti sitani esobola okukola ki? Kakati Allah wabaga shaitani ate ono omusajja gwe tusuubira nga wa umma ya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gye bayita ummatu dawa, umma gye tukyakoola obuki obukowozi. Bannange mukitegeere nti umma ya nabbi yawulwamu emiteeka emeka? Tuyina ummatu lijaba, ye mwaba yanukula ne muganda waffe Maaka olwaleero akoze ki, zubadu mupya barakallahu fi. Kakati oyo ayanukudde kati ali ummatu lijaba, ye umma yakola ki, eyanukula. Newabeerawo ummatu dawa, ummatu dawa tutegeezaamu umma ekyakoola obuki, tukyabakoola okudda eri Allah, tukyabakoola okudda eri Allah, tukyabakoola okudda eri Allah. Akati bwe bajja mu mizikiti ffe tetuyina kubagoba okujjako omuzikiti gutya gumu, Masjidi lharam eyegendayo owekitiibwa Allah tabaraka wataala yagaana abashiriku, era n'obupande babuteekawo okubeera nga bakola ki, tebasukka nsalo. Ya ayuha allazina amanu, abange mwabakkiriza, innama almushrikuna najasu, abashiriku bubeera bukyafu, fala yaqrabu almasjida alharami, tebagezanga okusembera mu masjidi ye Makka, baada amihim hadha, oluvanyuma amikum hadha, oluvanyuma lw'omwaka gwammwe guno oba omwaka gwabwe guno. Wa in khiftum aila, bumba mutidde bwavu nti abashiriku be babeera abagagga, fasawfa yugunikum llahu min fadlihi, nammwe Allah asobola obagaggawaza. Basahaba batya nnyo nga Allah aziyiza basanadidi Quraishi abashiriku okudda mu Kaaba, ne baga nti Allah aziyiza abasajja be batuyambako okukuliisa bahujjaji, basajja abagagga. Allah nabaga nti wa in khiftum ailata, bwe mba mutidde baavu bwavu, fasawfa yugunikum llahu min fadlihi, nammwe musobola okugaggawala. N'abasiraamu mulimu abaki, abagagga. Tekitegeeza nti omuntu okubeera omusiraamu abeera muwaavu munakula, kisobokera ddala omusiraamu okubeera nga bifeekeera binyonkondo nga naggwedda. So teri kigaana atali musiraamu kujja mu ki, muzikiti. Barakallahu fikum. Ekyokubiri kibadde ki? Omuntu akkirizibwa okubeera n'omukyala nga ye yasiramuka nga omukyala akyali mu ddiini eri? La, tekikkirizibwa. Bw'omala okusiramuka gamba abakyala bo bakole ki, basiramuke. Bwe bagaana kikkakatako okubeera ng'obawa chansi, okubeera ng'obabuulira obakoola obakoola, babagaanidde ddala mwawukane. Lwaki? Ulaika yad'una ila nnaari, ulaika yad'una ila nnaari, ulaika yad'una ila nnaari, wallahu yad'u ila aljanna walmaghfira biidhni. Bagenda kukoolera baana bo kuyingira muliro, bagenda kukoola kuyingira ki, muliro. Akati ensonga lwaki oba tokyasigala naye? Wabula waliwo embeera Allah gye yatukkiriza nga abasiraamu tebaliwo okubeera nga tusobola okubeera nabo, naye nga tusuubidde nti banaayingira obusiraamu, oba nga saawa yonna ekirowoozo ky'obusiraamu kiri mu mitima gyabwe, baafifat, abatali basiraamu. Kubanga abantu babuuza nnyo ekibuuzo ekyo, lwaki Allah atukkiriza okuwasa abo ate ne tutabeera na bano? Allah tabaraka wataala mu Qur'ani mu aqidatul wala walbara yatulaga nti tetubeera na muntu abasiraamu, musiraamu omukkirize yakkiriza Allah tebeebaka mu kikunta kimu na mukaafu. Yatulaga bw'atyo, nabeera nga ye mukwano gunfanfe mu mbeera efaanana bw'etyo. Kalla la yattakhidhi almu'minuna alkafirina awliya,
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك يا جماعة الله تبارك وتعالى ومن يفعل ذلك فليس لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء مكاف تكيرزي وكفولا انفا مسلام تكيرزي ومكيرزا كفولا انفا انفاوي نغافد مكاف من دون المؤمنين نغافسلام ويباليا بكيرزا أبا أنا بابا السلام وبيتي لفنيرو أجتو وساب أتنغا مبتوف بابا لي سينغو أندي أني ساتشينغ Walu wabali singo ngateba saachinga. Na ye mwevalia bana baba silamu. Chufula baasa ni isacha agami wanumaka. Na amu gama antibuwa abanga alisi ninia. Kufa wanunogu. Oba. Chitegede. Mwevalia bana baba silamu. Katechi kutuwala. Kubantua. Ubeda wibogera kuwa nebigambi ya sagala kuda mkugera. Ngabano wevali. Tula bantu yobera mubi. So barakallahu fikum jazakumullahu khair. Fadhali. Naam, unabuza nti injili ekirizibwa mu busilamu. Injili ekirizibwa mu busilamu. Ayinza kuba ategezaamu okukoola dawa injili abantu okusilamuka. Abaluganda bebitiibwa ekiitibwa dawa okuviira ddala nga Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wali Allah tabarak wa ta'ala ya chisa ila Allah natugamba aya sika jisumi udu'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'idhati alhasana wajadiluhum billati hiya ahsan Allahu akbar ulile bigamu bia Allah wajadiluhum billati hiya mukulaba antu okujamu kubuli ya Allah na magezi nagambo wechitibwa Allah tabaraka wa ta'ala nokubulirira okulungi nagamba Allah tabaraka wa ta'ala nti mubereko nokuwakana n'abantu waliwo abantu abamunga temuyise mukuwakana tebabitegira mubereko n'omujadala ne dialogue kibaita dialogue mujadala sikuwakana wabona ndabikeyo kungulu omuntu alabanga okukola ki ne mubereko ne hiwar no dialogue wajadiluhum billati hiya ahsan mumbere kyasinzo kubere nunchi mubere ne dialogue nabantu abo dialogue ebera mu ebintu bingi lwa kuba abasilamu abamumba walimu tebakiteekanga kubungu ne mubera mu oluusi n'okutunuulira ku muntu oyo byabayina mbyakola Hassan Research abyogeddeko wano gundi akola kino mwe mukola kino akati okukakasa bye bakola tulina kutunula mu bitabo byabo chovola bannabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yakoze saako kukibaita Tawrat atenga kitabo mughayyara muzayyafa mubaddal kyakyusibwa era nga nabbi yali akimanyi nti abayudaaya bayongeramu ebyabo ne bwe tubuuza nti dawa y'enjiri ekkirizibwa okubeera nti ekolebwa dawa y'enjiri ekkirizibwa olw'ensonga zino wammanga ekisookera ddala tuganti nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yakozesaako ku Tawrat nga waali n'owekitiibwa Allah n'akyogera mu Qur'an aga nti kul faatu bitawrat agambye muleete Tawrat fatluha mugitusomere mumbanga mwogera mazima kati lumu nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abayudaaya bajja gyali ne bamugamba tuyine yayenze twagala omutuuseeko haddi ye yaki nabbi nabaga nti billahi alaikum ala tajiduna ayata rajmi fi kitabikum bayudaaya mmwe temuyina aya yakuba mayinja mu kitabo kyammwe nabbi natumya Tawrat bwatumya Tawrat waliwo omusajja omubaali bamuyita Abdullah ibn Salam ne basoma Tawrat bwe batuuka basanga aya yokuba mayinja nga mweri omusajja agiteekako ekibatu ng'enkola y'abaganda bafaabo nga mugimanyi bazibira nyama ki gwagiteekako ekibatu Abdullah ibn Salam omu ku bakugumu Tawrat laga nti ya Rasulallah innahu kad wadaa kaffahu ala ayati rajim
omusajja atadde ekibatu kye ku aya yokuba amayinja mu Tawurati bwe yamala okuggyawo ekibatu fa idha fihi ayatu rajimi nga waliwo aya yokuba amaki amayinja eyo Tawurati bagisoma nga ne nabbi Muhammadi waali sallallahu alaihi wasallam kati eyo obujulizi obwo bulaga nti teriyo kitugaana kujjayo mu Tawurati kanyiriri newankubadde nga tetukkiriza nti eriwo yentuufu tukkiriza nti bajyongeramu era teriyo kitugaana kujyesembesa eri oyo kuba oyo kyategeera wajadiluhum billati hiya ahsan kyovaolaba Ali yaga nti hadithu nnasa ma yafahamun abantu mwogere nabo ebyo bye basobola okutegeera byebategeera aturiduna an yukadhibu llaha wa rasula bwe mutayogere mu lulimi lwe bategeera na bintu byebategeera bajja kulimbisa Allah nani numbaka wa Allah akati okusinziira ku bujulizi obwo teriiyo kigaana muntu kukozesa enjiri awetagisiza enjiri Tawurati awetagisiza ki Tawurati waliwo hadithi abasiraamu mubatusookawo abamu bajyekwasa n'abaliwo olwaleero kyoli takkirizibwa kullu kutunula mu Tawurati yadde mu njiri ne waali tewali bwetaavu Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu yajja nilene papula za Tawurati ngazisoma faqala alayhi salatu wassalamu ma hadha ya Umar ma hadha ya Umar nabina gamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam okutte bikyebyo byosoma Umar فقال عمر اوراق من التورات يا رسول الله مبابلو كوفا مكي متورات فقال النبي صلى الله عليه وسلم القها يا عمر القها يا عمر نبينا كانت عمر سوري عمر لو كان اخي موسى ابا كوفا مغاندا وانغي موسى حاضرا غوالي ما وسعه الا ان يتبعني تياري كوزيو كينتو كنو كوجا كوغوبيرانز محمد sallallahu alayhi wasallam kitegeeza ki baganda bange nti waali tewaaliwo bwetaavu eri Umar kutunula mu Tawurati naye obwetaavu bwalabika nabbi yalabwako nga batunula mu bitabo ebyo kubanga yali abasaba obujulizi ne Allah waffe yatugamba nti kul faatu bittawurati fatiluha in kuntum sadiqin seko nabuuza okweyesa empale zambi okweyesa empale zambi naam zambi lwaki zambi omubaka nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okuviira ddala mu bitabo byonna byomanyi bya sunna yakyogerako nti zambi sinze mbyogera abyogera yani ye nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadith ya abu sa'id al-khudri يقام النبي في محمد صلى الله عليه وسلم ثلاث أبانتوا بامتيك مكا لا يكلمهم الله يوم القيامة الله تقينا كوغينا نبكو نقول واتي ولا يزكيه ولا ينظر إليهم تقينا كوبات نوريلا ولا يزكيهم يدبت كوزا ولهم عذاب أليم الله قينا كوباكتو ساكيبون يزيبي كولاتي ابنوما أبو سعيد يونينيو نعم قد خابوا وخسروا يا رسول الله بويبو سبب في الدمواو بمن هم يا رسول الله ببلوهم بكوا الله فقال عليه الصلاة والسلام نبي محمد ناقام عليه الصلاة والسلام المسبل أسوك بميتا أسسو لغيرو بكونغوف ناقام والمنان المنان يمنتواج ورغام منتواتام زولوشي okutabula abasiraamu ku kitundu oba abantu ku kitundu omusajja asobola okutabula abantu ekitundu kyonna naye nga byazimbiddeko bulimba nagati walmunfiqu silatahu bihalfin kadhibin oba bihalfin kadhibin n'omuntu agenda atunda ebintu bye nga bwalayirirayirako okulayira okw'obulimba kitegeeza ki nabbi yakuutira abantu ba umma okubeera nga engoye zaabwe tezikola ki tezikweya barakallahu fikum Sheikh nabuuza nti nsobola okukozesa wudhu gye nfunye nga enniya yayo ya kusoma Qur'ani n'engikozesa okusaala nsobola okukozesa enniya eya wudhu gye nafunye okusaala okusoma Qur'ani ate n'engikozesa kusaala
للعلماء قولان أبوالي مبينة بقام بميكا يبيدي قول يسوكا وقانتي يفني وزي قرآن يتوف يياريكم يكوشي وبوغيندو كسالة وارفنيتي وزوندالا الواتي يقام النبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل مريء ما نوى قول يوكبيري إقامة النية ومنتب وفنا وزينا وباجي فنيروا كسوما القرآن وباجي فنيروا الصلاة ويبي مسانزا ساربوش قول يانجي زنغامبا نتي وزيو فنيروا القرآن إمالاناتي نسولا لواتي نبي صلى الله عليه وسلم ويليا يوغيرك الصلاة يقانتي لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضع يقانتي الله تكيلز الصلاة يوم ممي أعمال كفونا كزوسي ناليوكا أغانو كجيكيلز نيو أبيرا نيوزو تريكي مغانا الله كيلز الصلاة أجيكيلز بلونج سو منتو يفني وزو obo jifunyiru wachi ebanga liyo malangu ujikorachi ngujina isola yuntufu wallahu ta'ala shekho naboza anti isola ya witiri tusobola jisa la tutia sobolo jisa alomuru ndi gumusatu obabili then nemu then naboza shibuza ichila anti isola ezaburi jo osobolo tia okuzifu nza katugezoli mulugendo isola ya witiri tuzisala tutya omuntu asobola okusala emu witiri osobola okusala esatu omulundi gumu oba osobola okusala ebiri nosala emu osobola okusala ennya noyongera kemu osobola okusala amakuru ezibeera mekatano era bakibalanga bakadde baffe wetwasomeranga wetwasalanga tarawe waliwo akatabu kitwasoma inna allaha yuhibbul witiri الله يقال نيتي نتاني كوزيبالا او بي واحداتي او بي ثلاثاتي او بي او بي سبعاتي او بي تسعاتي او بي احدى عشر ويتي لزيبا كويم نزيسو نزيتو كاباكا كومي نميكا كومي نيم نيي نبي صلى الله عليه وسلم يلعبو عنا كوزينو ويتي لزيسين بايو نغازي سالو روسي نغازي غتا Orusi nga asala bili na yongira kochi na asala nemu biyo nabi tufu wallahu ta'ala alam abuza choku bili chibade chachi mulugendo obokuzi okufunze sala zolugendo tuzifunza tutya Allah gama mu Qur'ani fa idha darabitum fil ardi omumwe bwagenda nga mulugendo وفنا عن السفاري النا فليس عليكم جناح تموين وزبون أن تقصروا من الصلاة سورة النساء وكسالة كتي كالصلاة وما وفي عائشة رضي الله تعالى عنها يقانت الصلاة أصل يازو الله يزيسك النبي محمد صلى الله عليه وسلم ركعتان ركعتين نزيل ركع مكا مكا فأثبت في السفر كرغندو الله نازنيزا وزيد في الحضر اتو تبيرانغا تتولي مونغندو نتوونغيرا كوزين ميكي ميكا ابيدي بي كيبا تيتغيزا انتي الصلاه بوبا تولي مولغندو اي كيتوفو تسالا ميكا ميكا اوكوجاك الصلاه يا مغربي ايو يو نيا الصبح زوزا سيغالا يونغا بوزيكولاتي غابوزيري والله تعالى اعلم so kufunza kusala esala ya dhuhuri esala ya asiri nesala ya isha obusilamu bwakukkiriza ngoli mu lugendo okusala bili bili olugendo lwenkana ki olugendo maya arifuhu urfan safara abantu bye bamanyi mu urufu yawe ndi lugendo bubanga tukimanyi okuva wano paka Masaka lugendo kikakatako okusala ki sala okuva wano paka Iganga lugendo kikakatako okusala kuki الصلاة بارك الله فيكم شيخ نابوزا انت نذكرزوا اوكيسا ايميكونو مفيسينغ مازدوا تكيرزبوا اوكيسا ايميكونو مفيسي ngatumazedwa
kuliko hadithi ili musnadi kwa imamu Ahmad ni musuna nabi Dawud giganti nabi wa fi sallallahu alayhi wa sallam kana idhan sarafa min duaihi buyavanga muduwaze jamaa baina kafaihi yagatanga wakati webi watu bie wa masaha bihi ma wajahahu nasigachi eche unyisa hadithi nafunyo eche unyisa hadithi chi akati fabamanye ebizibu bya okolera ku hadithi naf twe walokubera ntukolera ku ebyo etugambe kisinga ko bulungi butajisa muki mu maso ekyo kubiri abantu ba madhhabu ga imamu Ahmad bubalaba ndio okolera ku hadithi naf kisinga ko omuntu okozesa ebigambo bya bachi erabbo mu madhhabu ga imamu Ahmad basa banyweze ekigambo ekyo ngo omuntu wamala okusala okusoma dua yonna akwate ibibatu na isako muki mumaso alhamdulillahi rabbil alamin ereche kigambo kyabwe abali mu madhhabu ga imamu Ahmad wallahu ta'ala a'lam. Sheikh nabuza nti nsobola ntya okuzo upya shahada yange okuzo obujja shahada yo na la ilaha illallah itiza nyugamba ki la ilaha illallah jaddidu imanakum bila ilaha illallah abagala okuzo obujja obukiriza abo mu mwitize nye kigambo ki chovola banabbi wa fe Muhammad sallallahu alayhi wasallam muadhikali zo kumacha tuchilete mirundi 10 kiri mu sunna olibu amala subh omazo kuleta astaghfirullah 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 allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram mubulaadi obuddakawo obungi nabbi bwe yigiriza mulimu ekigambo ekiganti la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ekyo kireeta emirundi 10 ku makya n'akawungeezi ngomaze swala ya asiri nakyo kireeta emirundi emeka 10 barakallahu fikum ebirala ebiza shahada kwewala mazambi ga kopolo wewala mazambi gachi wewala okugatta kwani twewaza abasiraamu okugatta kwa Allah teriyo zambi lizikiriza muntu byabakoze byonna nga Allah tatunuulira oba ni kabere nabbi okujja ko ngaasaza mu byayina ebbanga lyamalanga agatta kwani wala qad uhiya ilayka wa ila allazina min qablikum min qablikum wakusako Muhammad yububaka na wakusoka wu sallallahu alayhi wa sallam la in ashrakta ubaku gattaku Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yahbatanna amaluk emirimu jo Allah ya lijisazizamu guagambe vyo khairu khalki Allahi kullihim ya singe vitonde vya Allah bulunji na ya muganti abaku gattaku wani yali sazizamu buli konnake yali koze nabbi Muhammad so bubango yagala okunyweza shahada yo sala magezi gonna we wali eddala okugatta kwani na mazambi amanene ng'obunnanfuusi ng'obukaafu obunene tubye wali barakallahu fi Sheikh nabuza nti kiramulwa kitya omukyala okufukamirira bbaawe kiramulwa kitya omukyalo okufukamirira bbaawe yongerako n'omwana okufukamirirani muzadde we yongerako n'oluusi okubeera nti abantu abakulu ab'ebitiibwa bafukamirirwa ayinza okuba si kitaawo ekyo kimanyikiddwa ng'okuva edda nedda nga ne nabbi Muhammad waali kyamumpisa bw'olaba omuntu nga mukulu ne nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waliwo obujulizi nga yali afukamiriddwako era Umar ibn al-Khattabi lumu nabbi wa fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yali bamusoye ebibuuzo ebitalina makulu Umar agenda okulaba ku feesi y'omubaka Muhammad nga kuzzeeko kukola ki okunyiiga najja n'afukamira mu maaso ga nabbi fajatha jatha bimaana jalasa ala rukubatayhi yafukamira nga ataddewo ki yatulira ku maviivige siko baita okufuga miroku waqala radina billahi rabba twakkiriza nti Allah imulezi waffe wabi
الاسلام دينا توكيرزو وسلام مبكا وا الله مونغيري يومو ياوي نوكو مزا نوكو مغميا ناغامبا انتو بمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا توامكيرزا انت مبكا وا الله الى توامكيرزا نغا نبي محمد صلى الله عليه وسلم النبي واني وا الله سو بكوبانغو كفوكا ميرتيغيزا مو احتراما كواتيبوا مونتو هذا لا باس به تكينا بوشي نبا تبانغا تتيغيزا مو عبادة كسينزا نغوري غوافو كاميرا مو كوراتي امو سينزا ايشو تيريماني هيو عنه تيبيرا تيزي يزيبوا رواتي مولمو كغتاكواني كو الله بارك الله فيه. Unabuza anti shekhe nzikirizu wakuwa nike mikono mkutuba nga seka ansabira obanga asawa. Tushitegere nti aslu yedua rafu uli yedaini aslu yoku saba kuwa nikachi mikono erecho chechama nyikuokuwa mundhu lkidam nebo yalinga nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atana wakuja عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما أجمع موسى يند وزي السبب مسورة يونس ووزي تجرزة غصب إلى فرعون إبزي ويا وتوسان كبا إزرائيلي الله فرعون ومو مالي نوم ونبيتيوا أبو نيب نيابا أنتم موسى أي الله تكسبوا مقاتكو نمالي يجقاتكو عبد الله بن عباس أجمع كان موسى يدعو وهارون يؤمن Musa yali nga saba nga Haruna bwagamba amin amin kitegeeza ki nti aslu yedua kuminisa ekyokubiri na kuwanika ki kuwanika mikono wabula bwe tutuuka mu juma waliwo sunna ezeerabirwa nga zeetaaga abasiraamu bazikole sunna esookera ddala imamu bw'aba asaba edduwa ku kituuti takkirizibwa kuwanika ki wabula awanisa asabisa luchi runwe bwe batyo basahaba bwe bababula munnabwe bishiri yebo yasabanga nga awanika michi mikono ne bamuganti gayyarta wa badalta ochusiza bishiri yali mbatabiin ochusiza لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكفيه الاشاره بالاسبوي بويا سبانغا كوشي كو خطبة yasabisanga lunwe luno waliwo ebifunga tusabisa lunwe nga kinga khutuba ebifo ebimu nga tusabisa lunwe mje bayita tahiyatu era omuntu abeera mu tahiyatu tokkirizibwa kusabisa mikono nabbi yasabisanga luki era bagamba nti wakana yushiru bisababa yalinga alaza n'olunwe luno era waliwo obujulizi obulala nga bungi nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama sahaba yaganti yad'u biha yalinga lusabisa olunwe luno nga lwasabisa lweyeyambisa okusabisa akati abeera ku kutuba tusongana luki na lunwe nabwe kiti abantu ababeerawo wansi ekyali badde kituufu basahaba okusinziira mu bujulizi bwe baleeta bagamba nti ekyali badde kituufu kuminisa buminisa so si kuwanika ki mikono ye sunna yaawo mu bantu abali mu kutuba so oli bw'abanga wanise mikono abali ko aslu yaki aslu yedua wabula wabatajiwanise faqad asaba sunna abali kuki abali ku sunna yinyine entufu barakallahu fikum tegeze dua konti obudde bwedde assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh seka azyukiza nangama nti wetubeera mu darasa ezino mu mulyango gwa addalu ila alkhair kafa'ilihi omuntu alagirira obulungi Allah muwempeera nga eyo yaba akoze obuki obulungi nyenje wano kazinga waliwo eddalasa insha Allah ncha tusubira abasiraamu abali mu darasa eno namugenda okwetabako mu ki mu darasa eyo mwongere okusoma إن شاء الله تعالى بارك الله فيكم نيبزا باتيستيسي نيبزا بكدب